Ku Projan Media TV gwali eyo okola kyamaanyi okubanga okyagyekuumiddeko. TV ekuwa amawulire agakagwawo mu Uganda. Tutumira ku bantu baffe abali e Dubai, abali e Saudi Arabia, abali e Qatar, abali e Oman. Tutumira ku mugagga wa YouTube oyo kyali waffe. Mwena tubagala abewayo kubanga muwulira Projan Media TV. Tutumira ku ba bloggers ab'enjawulo, Celebrity Track, Celebrity Facts UG. Tutumira ku ba Kakensa Media, muri big nnyo Galaxy FM okubanga mwewayo okuwuliriza Projan Media TV. Yes, alright. Kati onaku lwaleero munzikirize mbasuule mugulire eribadde lyakagwawo. Gwire lino si ddungi naye nga tetulina kyakola katulibawe. Ffenna tukimanyi nti mwana mulenzi Eddie Kenzo yategese olukuŋŋaana lwe kubanga eri si concert yagitumye festival egenda bbaayo ennaku z'omwezi nga 28 omwezi ogwa March oba guyite ogwokusatu. Naye embeera erabika si nnungi oluvannyuma lw'abawagizi ba People Power. Abawagizi b'ekisinde kya People Power, abawagizi bano bavuddeyo ne bagamba nti nedda, abantu baffe bafa. Osegeera ono Gaaya agenda mu maaso n'olanga ekivulu talumirirwa nako yadde. Osegeera abawagizi ne bavaayo ne batandika okuleeta ebintu eby'enjawulo nga bagamba nti abooluganda ffenna abali mu ggwanga eyo festival ya mukulu Edirisa Musuuza gyonna gyategese kagenda kuba katego. Osegeera nti katego ka gavumenti, nti era kino ekintu bakipulaninga simanyi naye nga byebiriwo. Nze nabagambye ngenda bibawo nti bakipulaninga okubanga batega bomu bbiri mu festival eyo. Osegeera kubanga mbu waliwo embeera ey'okuba nti banoonya engeri gye beewalamu oba gye bejjako abavubuka abafuuse ekizibu naddala mu kisinde kino ekya People Power. Osegeera ogamba nti guno omulembe oba eno regime eyagala kukozesa festival eyo okukola ki? Okuba abavubuka. Osegeera kubanga bakimanyi mbu bannayuganda bangi era tewali nsonga lwaki tebalina busobozi bwonna bwe bagenda kujjako bano bavubuka okujjako okukola ekyo ekintu kye bakola. Kintu kino tukijjukira kyaliwo July nga 11. Osegeera wali ekyaddondo. Kati aba People Power ne balagula bagamba nti festival ya Kenzo egenda kubaamu abantu okufa. Osegeera era ne bagamba nti wegendayo ati on risk. Ekibuuzo kiri nti ffenna tukimanyi Kenzo omusajja muyimbi obuyimba obulungi tweyagale busemyekozo ne kati lwaki People Power evuddeyo ku nsonga eno netandika okuleeterawo ekintu nga kino nti gavumenti ekozesa nga akatego okuba abantu kuba bagamba bagenda kutegayo bomu bbiri. Wali eyo nange weebuuze People Power esazeewo eyekere Eddie Kenzo olw'ensonga nti yagaana okulaga sayidi. Ffenna tumanyi ati first yali ku sayidi yani ya People Power era yakuba agayimba volongoto, naye later yasinkana omukulembeze yadda mu kunyega kukufu. Osegeera bya politics. So nze naawe tukyali awo wakati negwe tuwe endowoozayo otubulire olowooza ki ekigenda mu maaso. Webale nnyo, webale ddala. Likinga